oyo yali driver wange. Bino byenjogera kajja bibanyonnyola. So I went to Jinja, ewaffe Jinja eyo. I had my land there, 2 acres. Nesooka nkassa kwa 100 million. Kuba kalaba amazzi agatokota bwe gati aga River Nile. Tewali yagula. Nga Bitcoin eri mu kugwa, evuddeko 2.7 eri mukola ki? Mu kugwa. Ngenda okula tebagula, nenkassa ku millioni 5. Nga n'emiti ngikuweerako. Nga tewali akola ki? Nenkassa ku millioni 3 nga tewali agula. Kati waliwo omuntu eyaŋŋamba kwe millioni 2 ompa ne mugamba nkatunda 3 naye bw'oba nazo jangu nazo. Nandeetera millioni yandeetera 3.8 nzijukire 3 twazikosa ku mmotoka okwo waliwo n'obuntu obulala bwe tunakola balance oyo w'omunaana simanyi nnyo gye yalaga kuba ayipata eroti. Naye millioni 2 Bitcoin yali essenga etuuse ku $10,000 meka 3 we natundira. Nengamba kanguleyo Bitcoin meka 2 kwati ku $3 buli millioni nga 10 nengula BTC 2 nenzikwata nenzisa ku cold wallet nengamba siritunda BTC zino paka nga BTC etuuse kakadde kamu buli emu $1. Recently I checked my account ngezali millioni 2 saawa eno ziri millioni 8. I know some of you temwalidde Kyagulo kati mugamba olabe wekyeyogeza. This is the very reason I don't put on suits. Because I have the money now. Sigaba looni. Nina obuvunaanyizibwa bungi. Gwe abaana 15 mu continents 3. Si bangu bakola ki? Bakulabirira nze akameeza kava Uganda ne kagenda e Canada. Ez'akameeza gweri wansi mu kiwunya bakyakugoba ogenda otanga tolese 5,000 nze zange ziyita ku PayPal kati. Era nembuuza akameeza katuuse nga ndi ku video call. Lwaki I made a decision. Taata wange lumu yajje wange, one of my homes is in Namugongo, ne yeebakawo ennaku 3 nga nkakasa nti situunda ttaka eryo nga tumaze oditunda nga nkakasa tukwate ssente ezo tugende tubeeko obupoloti obutono bwe tukola ki bwe tugula kuba ye atunda amataka kati mu retirement. Ne mugamba taata ngenda kukola ensobi esembayo nene bwonzaalukuka itsoke nja kugula obuzaale. Nanga mutabani kale si zonna tukwateka millioni 10 tuguleyo ki? Ne mugamba zonna nzisaayo. Zonna nenkola ki? He came to my home recently nangamba nina ebintu nze byesikola ki byesitegeera. Simanyi ssente zino bwe zaafuuka millioni 8. Osobola okinnyonnyola? Nange sikikugamba okikkirize. Just nkikugamba omanye nti kyekiri. Oli mu kubonaabona n'ezo ssente bwe bazibbako bw'ozisuubulamu obugubi simanya. There are people who are interesting. Waliwo n'olugero lulamba bwe oyagala okwavuwala osuubula magi nansuwa gwe ssente zo ziri mu magi. Era otugamba nti obulimi bwe businga oba obulunzi bw'enkoko. It's okay. Buza aba capital chicken. Nabo tebaayagala bagwe mu buzibu. Enkoko zaazuuka olunaku luno ne zikola ki? Ne zifa. Do you understand that? Kati ate waliwo abazissa mu mbuzi. Simply hold. If there is no other thing you can do, simply do what? Kwata ezo sente zolina. Make sure it is capital coins. Okay? Ziteeke ne muzzukulu owasobola ozirabira bwe ziveeko for the next 5 years. Totunula nayo. Ne bagamba nti you trade like this. Bagambe nze nakoma mu pitu sikola ki? Sibimanyi. In the next 5 years, I hope you're recording. Please bookmark this video. You will play it for your people. Oba onaaba okikoze oba onaaba tokikoze eki? Tokikoze. Ogambe kale ekisajja kyalina olubuto olunene nze nga ndowooza kigenda nattulya. Kyatugamba. In the next what? 5 years. Look at your account and you tell me how much money you will have. How much will it be? I don't know. But it will be enough. I want you to imagine, son of a primary school teacher,
son of a retired soldier. 800 million. Kyenakola kitabo kimanyi yali akuze nga akaddiye. Olw'okuba yakula nga si mugagga nnyo, twakula nga tetulina kijja. Omanyi kye nakola? Nagenda nenfuna ekyalo eyo eyiganga. Ekitundu bakiyita Kidaago. Nengula ekijja kyaffe. Nenzimbako n'enju ne mugamba muzeeyi beera awo kati. Ne sente balance yasigalako ezaali emiliyoni ameka. Ate eyo project yemu. I have invested in 79 crypto projects. That is just one of them. Have you understood this? If you don't know any other thing, simply do what? If you want to withdraw your money, ebintu bya mwembikoye njala kola ki? Regardless of whichever country you're in, we have what we call the worldwide P2P. P2P means peer-to-peer. Osobola okujayo sente zo wonna woyagalira anywhere in the world. Let us say, maybe today obitegedde oyagala ozissaamu, oba wakazissaamu n'otuuka ewaka, mukyalo nakkuba engolo, sirabanga kisajja kisiru nga ggwe, nawe bakubba. Ky'oba okolanga tokomyewo na wano. Genda bugenzi ku ssimu yo, kyusa sente, ozize mu za Uganda. Tewetagana kudda wano. Nga zazeeyo ddala omukyalo gwange ngola nkubira ya bwerere nga zizino. Kale bw'aba yayagala ggwe si sente. Women, you'll forgive me, I'm going to use a very interesting example. Women all fall in love with only two things: your vision or your money. Love ekula luvanyuma. If you don't believe me, the Indians have arranged marriages, isn't it? Not so? Love utekula. Love will always grow. But if you have a lot of love and no money, okay. If you have a lot of love and money with no vision, do you know what happens? Your wife will take your money and give it to a poor man with a vision. If you have love and a vision without money, it's also a problem, isn't it? So the men in the house, abachala muzibama too, just do for me two things. Number one, have a vision that is so big, it will even scare you. I have a vision to build a hospital with 2,000 ICU beds. Uganda as a whole, we only have 57 functional ICU beds. I want to build a hospital with 2,000 beds. ICU only. Me, I want my clients to come from other hospitals. Those ones are already sure clients. Anatero okufa mu ICU nga nzali n'ekitanda. Do you understand that? Yes. Because the hospitals don't have ICU beds. I want within that hospital to also set up an academy teaching ICU doctors, ICU nurses. Is that a small vision? No. It only requires $830 million. Can we work at the same pace? No. Because boy, you don't have a vision. Your vision is to have a meal at Serena. That's your vision. Your vision is to Tato wange yalina ekiroto n'olwaliro mama wange akyogerako. Yagambanga njagala ntwaleko mukyala wange mu saluni bamukola akavi. That was his vision. Nga government emwasiri 12. That was in 1991. 220 Uganda shillings. Ngera yayagala ekintu kitya? No wonder our life was hard. His vision was only to take his wife from Mukole Kachi. Kakati ate mama wange wayingira okufumba eviri n'azisalako. No wonder he got another wife. Ate naye gwe yafuna n'eviri n'akola ki? By the way, all my father's wives don't have. Naye talina. I think that is why he stayed broke. So some of your visions are weird, eh? Your vision is so small. You want omanye gulo nasuze njala singa afuna yanzalira akakomando olwaleero nga kalimu ennyama.
Nze abaana mbalabe wansi mbagenza okanika emmotoka because I dress up like this, nze negendera mu garage. Ogenda omulaba nga agamba omwana alina chapati gye yakoze wali ku kiriniki ya wali. Ng'otuma muleete 10 buli omu afune nti okikoze mugagga, ekirooto kyange kiwedde.